Tita Business on the Menda kwaniza na mkono mwange gwina eyakatwayungako onako olwaleero ogambo otya kansula emirimu gitambulira ddala maliraadi sana abalwadde basaasideko abalina obukosefukosefu nsaba Mukama Katonda ajja kuba nga tukuyamba osooke then kakati mmwe abali mulaavu baagala nnyo ndi mulaavu ndowooza ondaba when yes, when you move it, I'm love. You glow, you look good. Or find a neighbor, yeah, you're not even a village at a bonga for money in the Nagasogala politics. We won't have a manyazi, because love defines me. Love is everything. Kagamba scenes. Because love is a special feeling. Come on, Akusubiza Tita Business on the Menda. We have a mission of changing people's lives positively. And I know a very, very, very good friend. Can I say an Obi? Obi, boyfriend, what? Okay, very good evening to ladies and gentlemen. It's the Business Nation. The Menda. The Menda. Of course, we're to now. My name is Dipato Katerega. The microphone. We will not put Mr. Handsome, the dude, the perfect. Because the chair, so maybe you're not cancelled. Right now, the microphone guru. That is an expert in microphone use. Well, okay, thank you so much. Mr. Dipato Patrick Katerega is a very good friend of mine. Very good friend, I must admit. How comes it together? Katiba fee. Of course, well, subscribing, kindly subscribe, tap on notification bell or to connect in case we upload a video, you be the first to watch. Okay? Be the first to watch, but also again, follow me on my social media handles. That is on Facebook, Sophia Tebi, Instagram, Sophia Tebi, then on Twitter, Sophia Tebi. And number young 80771 868679. Straight to the point. How is she? Nani? How much cover? Tell you. Tell you. How are they? They are good. Katimbochi. How is she? Patrick, yeah. How is that? So far, COVID is basically financially. People, tebachafuna ngaye bali bafuna. Era fika kati mwana kubira kasimu kye wali oweereza sikyo kyaweereza tukaba. Naira kuvadda. Anofana n'abasajja bakaabi. Toyogera bya ddala. Ekyokubago maye of course wakati mukukaba era kye nali nayongezaamu. Patrick. Yes. Omwalanga tana kuchali. Omayona ko watu ngena kwogera ka transport man. Ha. Why not accept ka transport man? Tebeteekamu olutuuka owa boda. Na boda akwagala. Ngoro mukubiro ajandoza no sasulira okubona. Omusanga wege wa boda na police. Yasigala eno kukitanda nga atudde oba mu ntebe kati ababa bazirina. Yengwe n'ogenda osotiro wa boda. Ati tebabaleetera sente entono. Obola baba. Tebalamuza. Mutwalo oyo bamuleetedde wankubi meka. Nango ozijukiza. Nange dali siramuza. Nzitolako butozi. Kubanga gye manda tokyagala. Olina gana kumukitundu. Mama nga kiki ennyo. Kyembanze se tokyagala. Kale. Nedda ko nedda ngafa abakaali munoloza akajola okolaki so nsubira nti noboso okuteeka musente kubanga bwanga tosaa kuteeka musente mu mukazi anategeera ddi nti okolaki kituufu Sophie okuteeka musente za transport naye ate nemuno gyolaga mulowooleza emuko lwaki olinnya boda ey'emitwalo 2
mu kifo boda ate weesobola okutwalira 15,000 linda ezitambula zibaza ku stage kubanga ndi sure kubanga tolaba mulimu bana batambula mu bate batemanyiyo naye ku stage ebisere singa bamanyi ebifo kyobalaba ninnya n'oyo atambula obutambuzi aba yina stage gye yavudde ebifo bwe babimanyi mutusaasiranga kati lwaki gwozisasula waki ozisasula atuuse lwaki ozimusindika olumu tusindika sobola kutumiza ku experience olyasingiseko kasente kyali kikyayajja amu olumu bajja abamu tebajja wakasindikayo nga bameka abasatu bonna ne bazirya ate abaana b'ekasubi abaana eno bayitayo batya nansana kati kasubi nansana abo beebamu then n'okukwata ku luno oluguudo nateete kwata kyengera ofunite olw'enabbingo tebajja nga wakigwako tebajja era tuba mugumu 2 kasanvu 5 teri boda esingaawo osindika transport 15,000 ate omuntu sabye transport sizo zikuleeta mukuba mbasiirye boda gye tuba tusinzize transport ekuleeta wange si kyekyo then bw'onojja nga tuliira waka 15,000 ng'osindikira muno ku ate waŋŋambyeko nti noodeterekeeza okuliirako waŋŋambye transport waŋŋambye transport si kyekyo n'ensindika transport waŋŋambyeko nti ey'okuliirako oba upkeep nga bwe bazitera okubiyita my god mbadde manyi omuntu osoomuwerezayo for example ng'ekisika kikikolenga transport ng'ojja nakikali so sindika kasanvu nedda bebi kisinziira wova ate tumanyi nti oba ovaawa nti ndiwe nakawa ojjawa mengo kyengera gumu mmeka kati nga nsirika gumu 3 n'olukumi olujjako ebbiri zimweyambise zimusigalemu ate zaaki olumu tumanyi n'okukola bweti ofunye owa boda nompa owa boda nenjogerako naye ojja wano n'oyambuka ku kyennabbingo enakubambalaba well yes Atabi's Nation the Menda Yeshadori Muklava Abanyanza Sofita Ibimiska if you kindly subscribe and tap on notification bell and sing that what they call video you be the first to watch because you always be notified na inga mkoro kwa witewela yandine Katerega Patrick Obati Patomi Mr. Handsome the dude the only man the only man worth the date well yes we are discussing about transport money Patrick atujibizambo ye aba boda azoka kwogera kona sizenzeka n'abalala nefiki ba Patrick ba Mariachi ono mwana kaleera comedian sizenzeka banji nibolabanga abasajja ab'obuvunaanyizibwa babikola yes these days sentences dala covid sente ya covid ogizanyiramu owakasanvu nga nkwereza ebiri kitundu kuki kagamba mumanyi okulamuza ku boda olumu najja oba nakola kinasasula wali oyiseko omuwala natuuka wooli ne weekweka akasente nokanasasula kubanga bawala baba complaining nti obayite wamwe nomugasente gyasasula ng'atuuse natuukawo nakubyange esimu wagigyeko sirakozesa ekyo okozesa kaliwa mbadde enfulumyemuko muwe nja kuwa ati twogera amazima si kyekyo muwe ngenda kuwa bebi mbadde enfulumyemuko kwaiwako oba omanyiwo si kyekyo but sinyizeewo muwe then nze ngenda kuwa I'm going to repress babita repress abaana abawala tulabidde ennaku mu mbeera eno naye naffe abasajja tulabye abawala sinakunyumiza ku bwe naweereza ate ye najjako essimu kati ffe abasajja tetulabye ate no wamiza akantu sente ezo zannuma gwali gumu kakaaga mumanyi okumira akantu ng'olinda omuwala wali okamizeeko muba omulinda kali akaweka
seraka kusa mala bulungi sasa ndakoli akabizi mwana najja manyi wewe wakati bana abagamba nti banguwa okumala mu mutwe nasooka n'akamira nabo gye bali naye bali okuba wali ofunyeko kwakakumiridde n'otajja n'okamira ne batajja kiba kitya anti ate abawala bazibu nnyo akuwa eddakiika mu dakiika 3 tugenda kuba nkutuuseeko n'otandika ozibala n'otusetinga obuyimba obunyuma era obunaatambuza laavu obulungi obutambula empola n'obuyimba bw'abayulini na mubiri obwaba Juliana obwo obutambula empolampola nkuwa ekifiti nenyingi gye batalaba kakati umanyi okutuusa amasimu otuseewa anti kasita zikoona 3 zewaŋŋambye nimuyita mwezi sikulaba oliwo kati awo nonyongeramu ate dakiika 10 nzija neŋŋuma kati lwaki batasobola kungumekeza bonna banga abatatrusting abawo ekiba kikutuma kiki katonda ye yakikola tekirina linnya Sophie ogenda kunnyonoona Nation the vendor, yes, the three Mukula Mike, well, I'm doing a Patrick, Catalina Patrick is so fun and very loving. Nayenga ate mukono gwange subscribing tapping akade ako kusobola tutambuza embozi bulungi nnyo kyonna kyoyagala kyonjagala tudiscussingeko osokwange kiteeka mu comment section okwanga tutambuza nenga bana bate business on the menda mbagala nnyo. This is my new family. Thank you so much. Nembuzako manager wange versus chairman bate business omukulu Christopher Kawesa ngoli Japan nembuzako kana kaola Janet ndaka wakonyi oli Jordan nembuzako Aisha Wabobi oli awo ku Salama Road nembuzako Shabira Rains na wali UAE nembuzako mwana mlezi Nuhu Abdu ngonawe oli Saudi Arabia. Thank you so much. We still continue with the call. Tati we get the Nuhu mbadde mayajjako kya sekamzata Nuhu Abdu is a very good friend of mine at UAE. Yeah, bana banga bate business on the menda is a family, a very good family, a very good family. By the way, badene abidire kamama kanga kalunje kawala kange kana mugenyi fifi kabera omukono mwana atamuzanyo omulimu bate business on kagala kamanyi wakandaga no nabwe obo yino okundaga abantu ngabo bamanya ngabo gasanyusa obo yino okutegeeza kwa kati akanya koyogedde fifi kokakamala ninetaga okulaba ku muntu oyo afaanana atya nenkebera Dr. Musawo watasinika na transport kakati waliwo banene abawala tushai ku transport man waliwo abawala bemuwa transport nga babumu bawamu basiru musinziira kuki ate okuwa transporting ng'ogenda ate kati yamukwenga okyatudde kisinziira kuki waliwo n'abatagabira ddala nakyo kikulu kisinziira ku kyokugonga mugaba senza transport ku mulimu ntambuza gy'otambuzaamu omulimu bwensanyuka ennyo ne10 nkuwa buba byokoze tebisanyusa nnyo ne2 nzikuwa negasiri bulungi kakisinziira bw'otambuza eki sente kyenyinza wali owaddeko omuwala zaali kyetukirekesa zaali mmeka ng'omusigo sabino babiwandeeseemu kale ayagatebudeyo kale naye era mmairo sukka 2 ate gekugambye okumwaka kaaga ogwannuma n'atajja okama katonda kakali Patrick ogambe musinziira ku ngeri omuntu gyatambuzaamu emirimu ntambuzaamu otya bozze infact bingi live alone oba kiri ekiba kyakuleese ennyo ekikulu naye bw'osanze wakize mmanyi n'okutankuula ewaka ejaketi n'ezikasukeeri hanga nezitinkuula bana zakola mirimu kyabatondera agize wampasa no you're my girlfriend not so I'm your girlfriend but not your wife naye nokukola ebikwetaagisa onkyalidde housewife duties Sophie oyinza okujja ng'oli girlfriend wange however obozze tukole bye tukoze ogende nosanga nga tawo ziri wali zeetaaga kuzinga bulungi tuziteeke mu basiketi y'engoye eziddugala n'olekaawo not me. Yes, yours and the sekola mirimu. If I'm still your girlfriend, don't expect me to do those housewife duties. Chizibuchi.
nti musinzira ku nkola y'emirimu omuntu gyakoze mu musinzo okugaba ka transport money. Kakati nenkubuuza wakaga Patrick Mbuli sente mekaze wali wadde omubazi nga nnyingi za transport money. Bwanga ogambye bw'osanyuka omuntu osoomu emitwalo 10 kitegeze 10 oyinza okwata ozigabangana. Ennyingi. Wali wadde okuba. Yali akoze ekyo. Yali oba wa class nnyo. 2010. Zapapula zali zakyenjoba nga kekutewa. Nzo obutajjukira bulungi nga kyenzijjukira tekaali kapapula kamu. Nzo okuba mwaliko ak'omutwalo n'endala. Endala lalalawo. N'ebinusu. Ate 12 zikolebwa binusu byokka. Zonna zaali mpapula naye nga waliko ak'omutwalo n'endala lalalawo. Kwegamba mu bulamu bwo ka transport money kawaka wali omuwala wakamu emitwalo 2010. Baba beesobola benfuna. Kati ezo oli omuwadde zaaki? Nasanyuka. In fact, namuweereza nampeerezi after. Yamaze okutuuka. Yajja n'agenda then namuweereza buweereza. Namuweereza buweereza saamuwa sente za cash. Ng'amaze kutuuka. Ate wali osibuddeko omuwala nga tolina ky'omuwadde? No. Olwo ye yali akoze ki? Anti kakati ekiri kye nagambye Sophie, it depends. Nyinza okuba nga Sophie nkufunye katoli muyala. Omanya ddi omuyala n'atali muyala? Mwawukana. Omuntu omuyala, omuwala bw'aba muyala obanga muyaaye nnyo ne bwe nkukwana olwaleero enkyo nsaba ssente. Yes. Ate olumu tuba twagala okupima obugumiikiriza bwammwe. Yes. In case singa mba sirinaamu kasente, can Sophie be there for me? In case mfunye obuzibu and I call Sophie, something and something and something and something and something has happened, can you be there for me in absence of my money? Abasinga ebigeza awo tubigwira kubanga ffe tumanyi bw'oba omusajja n'atakuwa kasente oba otunze eki kati wali bw'oba bakuguziza ki? Ati nakugambye nti it depends. Nyinze ensanyuka gye nsanyuseemu ate era oyinza okujja n'onsanyusa nnyo nensanyukira ddala bulungi ate era nesikuwa. Then you're confusing the things. Ate kiki nti mu confusing? It depends. Your N'ensawo mood, ogisanze n'ensawo yange ogisanze otya? Nga bw'oba gonga gw'omuwala okimanyi nti engoye zeyambadde n'akabiina ka perfume byonna naye akoseza ssente. Olowoozezaako ku bye nkukolera out of this oba olusitoze ekyo lwaki okiwakanya? Kubanga Sophie oyinza okubeera gy'oli you call me Lipato hi I have a problem biki nenkusindikira emitwalo 10 naye nga gye emitwalo 10 gye nkusindikidde sigikusindikidde ojje oba nkusisinkaneko wadde. Kwegamba oba omuwoza ebbanja njaja kujja search lwaki gweyagala ate buwoze nkuwe transport ng'ate nange mba nina kye nakuwadde. Kabaka alina okumbeeramu nange onsanyusa ngende mu kkubo nga ndi musanyufu. Transport wenkuwa transport w'emitwalo ebiri olemba nga nkuwadde nnyo era ng'akumaze nnyo era ng'agenda kubeeramu nnyo. Kyova nakubuuziza mmeka muyige okutuwa ku ssente ezirimuko ku magezi eza transport. Ye kambuuza kakasente era agenda akakasente ke mutuwa after nga mumaze okugenda eri ku lusozi bakayita batya? Mukayita batya? Just mutuwa zaaki? Oli abasajja nga bw'atamala kutuwa mwana amutwala eri mu kale akasozi erigwe takuwa n'alya tolaba kukikume kyo. Nedda Sophie ate kakati naawe awo olimba. Okay, kisinziira kuba abasajja ffenna tuli banjawulo naye nze Sophie nsobola okukukwana olwaleero etuweza omwezi naye nga nsobola n'okuwa nga tonsabye. By the way ekyo abasajja bakikola nnyo tumuyita airtime. Ntaddeko ka airtime ka mitwalo 5 eriyo naaba wakakakali gwegofuna akuwa mmeka? Omukulu ompa mmeka? Atabeerako ddona akuba nalinako boyfriend nga nze simanyi nabwe nkino oba kusimu kuresiivingako ku kasente
nga sibimanyi naye ng'aweereza talina kyawaza nze nga sibimanyi because kali nze wali omwagala bwagazi mwagala and personal well okoze bulungi okuleeta personally nze ndi an independent woman waliwo oba ompadde sifaayo njagala nkulaga nti ekibadde kindese sikola ki si ssente zo kuba kyenzisa ekyapeninzewo nange mbadde nkola ki obadde okyagala so nze I can't pressure someone nti tompadde ssente naye ate bw'ozimpa kimpa ki essanyu kubanga nange behind this money zino ezikuweereddwa olwaleero ez'ogamba ezikuwa essanyu emabega eri nga tonnajja mbadde nkuwaayoko oba mbadde sikuwaayo mazima ddala koma kafaananyi nga yeggwenze nga yeggwenze zizempunya bulungi oba ebona nyambadde bupya kamekap keeko necklace bwebwo naffe bye twagala olwala lukoleko bulungi naye ndowooza bampoze biwole kali akasente kenkuwadde emabega okimanyi nti akasente kamwako tuyita ka transport money ffe abamu tukasevinga ne tubaako bye tukakolamu which is good naye kati gwe bw'oba tompa olowooza nze nasevinga ki sofi kati oli kugamba nti buli muwala lwankyaliddeko awaka muwenga sente nkuwenga lwoze buli w'olina obusobozi mpa naye ako tompita nga tolina sente ate oluusi siba n'omu ekyo nakyo tukirowoozaako naye nkukubira essimu nebeera ku call waiting sofi kakazi kalina byekoogera awo ali ku ssimu ndala noyogera for like 15 minutes nze nga tondiiko oba oyogera nabaani baclient naye nokwange thanks god nze sisobola kukikola nze mukwano gwange tasobola kunkubira ssimu era naye akimanyi bwakuba essimu ng'obadde oyogera nange essimu ya mukwano gwange ne bwe mba sijoogererako kana akavuga taata evuga emirundi 3 ogwokusatu nkwata kati nze ogwobadde oyogera naye nonkola otya nkugamba kankwate omwami wange simple because sisizanya buzannyo obwo bwabano essimu y'omwami wange evuga emirundi eki bw'oba obadde oyogera n'omuntu omulala no nga sijoogererako evuga emirundi eki era bwagikuba neevuga emirundi 3 si kano emusikoole 3 but kano akabira dudu ogwokusatu ekwatibwa bwetakwatibwa ng'akuba ku ndala amanyi eri sikola ki togirina kati bwakuba naye ku ndala naye nga togirina awo wamanya nti waliwo obuzibu bwe mba njogererako tevuga dakiika emu because bwe sirina muntu okuleka mukama wange kati ate bosi akusingira omwagalwa wuliriza kubanga mulimu kubanga si yankozesa omwami si yankozesa omulimu tugwetaaga kitegeeza njogera ne mukama wange sigenda mmujjako naye bano abalala era nkugamba omwami wange akola ki ankubira kankuddire anbalina bwe omuntu bw'oba oyogera ku ssimu ye bwakugamba nti kankudirira ekyo kikolaga okuwanjawulo nze that's me. Have you ever realized that eriyo abawala abakola ekyo kyenkugambye naye waliwo naye nze nkubulira ng'akukkirizisa n'akugamba nti nkwagala bigambo bingi nnyo nnyo bye tukozesa mu laavu with the time n'omukubira essimu kubanga nze bipato bwe nkukubira essimu ng'oyogera oluwulira ng'okyayogera mmanya omuntu yenna obuvunaanyizibwa ddala mu laavu mba nsooka jjijjako oluusi mumalirize so I expect you bw'oba ondabye nga nze boyfriend wo oba nga nze mwami wo oli mutegeeze nga Sophie kyayogedde osooka omanye kyembadde nkola ki kyembadde nkugamba abawala tebabikola. And it's rare for my phone when my man calls me to bear a missed call. I am talking to you, Patrick. My man is calling me. I pick instantly like this. Nonteeka ku hold. Vaako basigalako. My man is calling me. I pick. He knows. He knows. Yes, me. Of course he does. Yes, me. Yeah. Naye abawala by the way ebintu bingi nnyo ebireetera abasajja okubakola obuzeezeze bwe mulaba babakola. Yes. N'obutazikuwa atuuka n'atuuka ng'ali mu mbeera ey'ogamba nti kakwesasuze kayimba katiti okamanyi kankwesasuze munnange kiba kibe the guy ng'akwesasuza lwaki by'omukola eriyo guy ng'aspendinga sobola okuspendinga bambi naye nga muwala byamukola mulaba nga kyendowooza nti ozobiraba ebbanga litumaze nga tulebabiraba omuntu nakubira essimu ng'obadde oyogerera ku ssimu ndala omulundi ogusooka n'agumiikirizamu eddakiika 2
naddamu nakubira neera ng'okyagerera ku simu endala n'agumiikirizamu eddakiika 3 naddamu nakubira ng'okyayogera n'abivaako and ekyo n'okimaliriza ate n'otakukuba n'otaddamu kuba. Patrick, let me tell you, no one is busy in this life. Obula budde bwogera naawe kitegeeza waliwo ebirala ebikusingidde. No anti kati n'engeri omuntu gy'akuyisaamu because omukwano tebagwogera bwogezi you act love. Bwe mba nga nsobola okuzibya olunaku nga wankubidde nga bwe ntula ku masimu nga nkubira abantu manya position yo gy'oli mulamu wange nange bw'otampa transport money nyongera okutegeera my position. Sophie, you mean kuba kati naawe nyininyini waliwo n'abasajja abalina emmotoka nze neera once remove manyi the reserve a particular segment gyekola my radio show dubbed Love Nation. It is the mother of this show mwetuli. Abasajja bobola balina emmotoka batudropinga ne batatwawadde n'ekikumi bebi ngenda kukubira. Sophie, I'm asking you this. Mu love sente zezikola love. Kubulire money is important ya. True. Money is important. See not important, important ya. Important ya. Kwegamba ekisufu. Yes. Ongamba kinga toyina sente. Ekisukulumu. Yes. Naye omuntu atalina sente lwaki obogwa mu love? Kwegamba omwavu tabeeko nakake. Olwokuba ndi mwavu sina kugwako mu love. Ogenda kungamba ki? Nti kakitegeeza Sophie goli mu kungamba love ze sente. Si sente but sente zeetaagisa mu mukwano. Kituufu but genda n'ekyo ekitono kyemba nnina. Okimanyi nti n'ebintu bye mutukoleramu abasajja babitumakinga okubaagala ennyo nga naffe abakatika let me tell you abasajja abasinga mugenda okujja okutukwana oba ne mission egi etya to see the apple. Sophie badde njagala kubuuza okimanyi nti no community gy'owangaaliramu bw'ofuna omuntu omubeezi oba oli mukyala oba oli mwami those opposite sex. Yes. Kakati gwe oli kuŋŋamba nti ojja kusanga omwana ali mu community etali mu bantu bagagga nnyo kugamba nti no gwala tugambye sente is most important in relationship. Then omuntu oyo ali ewantu eweetooloddwa abantu abatalina bulungi sente. Tali muntu atalina kyalina kyasobola kuwa munne tulabye abagagga okuba n'omutima ogw'obugagga kitegeeza nti oli mugagga. Sophie nfunye emitwalo 5 mu mbeera community yaffe gye tulimu. Oyagala zonna nzikuwe kubanga oyagala kubeera bulungi. Kubanga njagala tubeere bulungi osobola okukwatako ogumuni ogumu obeebi. Omusajja omwavu ne bw'ali gaggawala nga mukodo ne bw'ali gaggawala tabikwawadde n'ekikumi. Tubalabyeko personally. Omusajja omukodo ne bw'ali gaggawala Patrick talikuwa kubanga omuntu omugabe mulabira katono kaalimu. Bw'obanga ku katono kaalina tosobola kumpaako. How sure am I nti bw'onogaggawala onoomu? Kiringa nange okubanga ndi muwala nga nina omusajja loaded nga ever I'm on the receiving end nga I can't do that this. N'omugagga oyo alina kiyetaaga ky'osobola okumuwa n'asanyuka. Muyinza okuba nga biri cheap naye asobola okubyagala. Kati bwe byogamba nti musiibula n'onsiibuza ebigambo byammwe ewantu egyo tuba tutambudde omanyiyo. Omwana wa munne ali ku booda addayo tomuwadde wadde n'ekikumi anaafuna ki amaanyi agadda oluva nga mugamba buwala bajaayi. Okimanyi nti waliwo olumu twenda n'okwenda abasajja mwe tubasanyuse omanyi nsoba transport gwe negze nyina egundi neeriddemu nemufuna sente mba nzisuubira. Kituufu naye mbadde nkuwaako ku sente nayiga kati tutwale kino nga example twamiitingako somewhere ku Monday oba Tuesday oba Wednesday nenkwata oba mitwalo 5 oba mitwalo 10 oba 2 okusinziira ku nfuna yange nenzikuwa nene tuteesa nti kusande ojja kujja ondabeko nojja naye nga nkuwaddeyoko okusinziira ku nfuna yange nojja ku Sande nondabako bulungi nnyo nonzidaabiriza nemana enkusiibula n'ogenda nga sikuwadde era mba ndi mukodo. Patrick, we need that transport money. Oba nina obasirira tuzeetaaga. Bwe nodda ku mwana wa munno n'omusiibuza amalusu. N'omusiibuza amalusu bweli mbuliddwamu engeri gyensobola okikunyonnyola. Tabby's Nation the Menda yesho gye tuli gy'oli mu kulaba ate nakubanga subscribinga mukwano gwange subscribinga tappinga ku kade kakooneko bwe tuteekako video ogwajja kubanga osooka okugiraba genda maaso onawe osooka okuteekako ku birowoozo byonna kunina mwana mulenzi Patrick
Depato atunyonyola nti ye ku nsonga ya transport waliwo olumu lwasibuza abawala amalusu nakugamba nja kukubira n'atakukubira be bano be nayogerako bana bamotoka kubanga njogedde nti nno tusiibuza amalusu nze sisiibuza okola otya but njogeredde ku lw'abalala nti olumu mmanye okusibuza amalusu. how do men and women behave mu nsonga ezo ezimu. Patrick mukyuse era tukyusa naye nze ndowooza olumu kisinziira ku nkwatagana bibyokumpa akasente ka transfer birimu enkwatagana. yes so tosobola kugenda wa boyfriend wo n'ogula bye mugenda okukozesa ndi mukyala bwe kati so bitwala nti gwe muzibu anti wuliriza bintu birimu categories. ojja kujja kunkyalira ng'otugambye nti nno omusajja bw'aba avujjirira naye yekka akoowa naawe with time okwatayo ka katono koyina n'okola ki yes okwatamu naye mulimu nze nganze ebintu nze mulimu ebintu byesosobola kukola ki kati for example bano abawala abagula tawel abagula amasuuka how sure are you that you going to be there with the man bagula obusepeki emirawo onoogulya ba boyfriend emirawo n'obusepeki emirundi nze sibigula kati gwoyina omu lwaki togula wuliriza gwoyina omu no listen to me kubanga nga bweyogerera abasajja njogerera abawala mulimu abawala nga they are just dating kubanga dating kyanjawulo okudating nekitegeeza nti ogenda kumpasa kituufu because osobola okudatinga omuntu emyaka 10 n'atakuwasa kati ninyo kikuzzaayo eri tuba mu kugezesebwa Sophie nja kukukwana nkwane n'omuwala omulala nkwane n'omuwala omulala naawe nja kukukwana omusajja omulala kukwana n'omusajja omulala akole ki mukiyita kutwetegereza otandike otugeraageranye mu basajja bano omutuufu gwemba ngenda naye alimu ensa yaliwa kubanga tosobola kugeraageranya musajja omu kumanya nti ono ye mutuufu nno ogenda naye kitegeeza oteekeddwa okubeera n'abasajja more than 3 naffe abasajja tuteekeddwa okubeera n'abawala more than 3 anti wuliriza then ojja ddugwamu gwewategeera otya nti owuwo yasinga omugeraageranyiza ku ki kubanga ne bwe ziba ngoye kutunula ku ddami naye luno lwe lugumumuko luno lulimuko kalastic luno okitegeera then owuwo wamugezeseza ku ki ojja kukaabira mulaavu baitha ogenda kukaaba nina okuba n'abameka olina okufuna abasajja abasukka mu omu n'otunulaatunula n'obapimaapima yes tobuli amatu abakabira mulaavu olina n'obanga bazadde abaana bana n'abafumbo nabo babeere anti omusajja okumufumbirwa yenna mwasooka mu mbeera yakwekwana ey'obuwala oba wadde oli mukyala mukulu ne musisinkanako ne mugendako out ne mwekwana ne mujja nga mwerabaalaba lwaki asalawo mu bakyala bonna balina nti katwale gwe byokola osanga ewaka wali disorganized n'olongoosaawo asanga ewaka wadde taliiwo wazzeewokko n'olaba ewaka wafaanana watya era oba n'ekisumuluzo n'ekkopiyo naye n'agamba ononnaafaayo ne wabaawo ekika ky'omuwala nga ye lwe waliwo ssente lwakola ki lwazze kati n'abateeka ku minzaani omwezi agufunanga 4 5 okubeerayo kakati awo omusajja wasinziira n'ageraageranya n'agamba no Sophie naalimu empeke nekolerako byange nkwetegekera ngenda okulira kakati lwaki okwana abakazi abatalina senza transport tomanya munnange gy'omusanga nti ayo tayina olaba mutandise okimanyi nti abawala be basinga okwepositioninga by the way abawala bepositioninga nno kati ate nange kisinzira ekifo gyenkusanze bwenkusangayo nsobola okumanya ono levo okitegeera so nga omuwala naye yepositioninze olwo babala nnyo omusanga mu bifo ebyebbeeyi eyekololo naye nga mwavuguzi era bamanyi n'enjogera gye balina okwogeramu n'abasajja atimes oyinza n'omuwa ssente n'azigaana no worries Tabis Nation, the Menda. Yes, the Menda Gabo Tumulida Tugumi Mitima Hejimanyese. Go and Yandiagado Kogela Kone Sophie Tabi. You can kindly call me or text me on 0771 868679. But are it free? Okay? It's already one. Otherwise, Patrick, that's all about transport man. Boga man, so Lumute Molina, Mogabaka transport, okusinzira ku mulimu omuntu gwakoze. Munyumirwa nnyo okujja nga twereesezza ka trust kasente kaffe
yo akataleke kakoyinza okubola bannange ne basajja banno abagaba obusente obwobutwa enkumi kakaaga wagambye wagaba akasaamu n'akakaaga ekyokomyawo kyaki abantu bakyerabidde ekala akatalekeka. Okay, njagala okwongera okulamusaako ku balabi baffe mwenna abalungi aba Tebis Nation. Mwebale nnyo mwebalire ddala okusubscribinga, keep on doing that. Tulidde bagamba nti bw'okoonako kadde wali obeera olaba ebyo byonna byonna ebyogeddwako. Kale nno abawala zekyenyinza okubagamba si kirungi kuteeka nnyo musajja oba boyfriend wo ku nninga ya transport. Yiiya olumu mwe mututtira n'obuyiiya nti singa oba tosobodde kweteeka mu transport oluusi wakakaaga weereete nange omalamu amaanyi naye bwe ndaba nga weereese weka nange nnyinza okutoola ate ekiwera ekisukka ne mu transport gwe nandikuwadde ate nammwe abaami kati nnyora ku bakyala nti omuntu gw'oyagala I think it's all about creativity naye nga tokulembeza nnyo ssente ate nammwe abaami tetubeera bakodo nnyo tuleme kubeera bakodo nnyo ojja kwesanga nga ekintu kibalansi. Okay, well, thank you so much. Neyanziza Patrick webale kujja kukkiriza ne tukubaganyako endowoozo wano ku Tebis Nation Lemenda. Naye nze abaami munnange nze muwulidde musajja munnammwe mwami munnammwe ebigambo byabogedde kubanga nze n'aboogera he has been your voice today mugaba akasente akatono ddala abasajja abalina emmotoka bannange mukyuseemu ebintu by'okutudropinga ne mutatuwa akasente ka transport tukeetaaga buli wampa akasente ka transport nga nze okukyalira nange onzizaamu amaanyi okitegeera ate wali n'abagaba emmotoka wasiibudde kabadde kankutteko nnyo asegeera wamma waba wazenga nga nze okukyalira kumuna mmwe kasente kale ne bwotalina ndowooza kuba kutegeeragana mutegeeragane mpolampola muleme okuteekawo embeera eteekawo obulamu bw'otaasobole okitegeera kuba teri kiruma nga fabola bituluma osibye n'omwana wa munno wiikendi nnaamu ajozezza amagi n'omusiibuza emitwalo 2 wamukumukwana wamulaga nti omusobola n'akusuubiramu bingi because well love is not good when you expect a lot mwete tulina engeri gye tugenda kugaanamu expectations okitegeera naye mulemwe kuteekawo embeera kye mutali buli bw'oteekawo embeera gy'onkwaniramu those efforts ze zitubaagaza naye buli wogenda ngu reducing olw'okuba wayingidde dda constituency naffe awo nga tuggwamu amaanyi bibye mulaba bwola nga balina abasajja bangi omanyi ekyo bane transport yamuleese ogwo bamaze kukola ki bamaze kumugirisa gundi n'akola ki kumulinyisa lusozi luli n'abeera nga ate asobola okujja engoye zennyininyini engoye zayambala akaviri ke yasibye tolina kuwadde mazima damwe temuswala transport w'emitwalo 2 omuwala zaako kyalidde for example omuwala avudde jinja azemmengu mwana munene omuwa omutwalo gumu nti ngenda kukubira ogenda kunkubira ku biki mutugamba okujja okubakyalira nga mulina kasente then abawala mayinze mmanyi okubaleeteramuko nammwe ate mubeeremukko n'akasente laavu enyuma mulimu ssente bintu by'okugamba omusajja asooka akusindikira essente obanga gwagenda omuleeta kyogenda okugjako oba tokyagala ye fine sente za transport tuzaagala tumaguzizzaaki oba omuguzizzaaki ffenna tulina okuba both sides tulina okuba n'essente munno bw'atalina ssente manyi olumu because men give according to what they feel ayinza okuba talina ayinza okuba byebamukolere teyebyagala obanga takwagala tukitegeera kuba omuntu akwagala waawaka akatono kaako kuba nkugambe teri muntu mwavu atalina kyasobola kuwa munne ate era omusajja omukodo nga mwavu ne bw'aligagawala talikuwa anything kansubira ebigambo bitambudde bulungi nnyo naye abasajja abakyala bantumye akasente ka transport mukwongezeeko okuva ku mitwalo 2 bwe twabasindika mu gundi mu men's conference wano nga tuyingira Valentine's Day omwaka guno nani mmanyi mwongezza kasente naye abawala bangamba mukyabawo emitwalo 2 mwebereremu a very beautiful day. I love you so much. I sign out.